Mukama yebazibwe nnyo. Olwaleero ngenda kugabana ekigambo ekituzaamu amaanyi nga kigamba nti bwe tuteeka emitima gyaffe ku bintu eby'omwoyo tujja kuba balamu. Ekigambo kino kiva mu Baruumi essuula ey'omunaana olunyiriri olwokutaano n'olwomukaaga. Nsaba munzikirize ndusome. Kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri, naye abagoberera omwoyo bya mwoyo. Kubanga okulowooza kw'omubiri kwe kufa, naye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Bannange, kino kitulaga nti bwe tuteeka okulowooza kwaffe ku bintu eby'omubiri tuba tugenda kufa, tulubirira kufa. Naye bwe tuteeka okulowooza kwaffe ku bintu eby'omwoyo tufunamu emirembe, ate tufunamu obulamu. Njagala kugabana nammwe ekigambo kiri mu Zabbuli 119 essuula n'olunyiriri olwa 165. Lugamba nti abaagala amateeka go balina emirembe mingi so tebaliiko kibeesitazza. Abaagala amateeka go balina emirembe mingi so tebaliiko kibeesitazza. Kwegamba bw'oyagala amateeka ga Mukama si kugaagala bwagazi naye n'ogateeka mu nkola, n'oba ng'ofaayo okukakkanya okwagala kwo, ebyetaago bye n'obikakkanya, n'oba ng'ofaayo ku kwagala kwa Katonda, ofunamu emirembe, ofunamu obulamu. Mbajjukiza mu Bagalatiya essuula ey'okutaano batugamba nti batubuulira ku bibala by'omubiri ne batubuulira n'ebibala by'omwoyo. Kaakati mu ngeri y'emu okwekuumira mu ebirowoozo byaffe okuba nga biri ku bintu eby'omwoyo kwe kubala ebibala oba ekibala eky'omwoyo omutukuvu: okwagala, emirembe, obulungi, ekisa, kyonna ne bye soogedde. Bannange, tunyiikire tukumire ebirowoozo byaffe ku by'omwoyo, kubanga awo lwe tunaabeera abalamu ne tubeera n'emirembe. Mukama abawe omukisa. Mwebale nnyo kumpuliriza.